Edduwa ng'ogenda okwebaka gamba bismika allahumma amuutu wa ahya. Ngidamu, gamba bismika allahumma amuutu wa ahya. Tugamba nti biismika, mu linnya lyo Allah, mu linnya lyo allahumma, o Allah, o Katonda wange, amuutu, nfa, wa ahya, wa ahya, nemba omulamu oba nenzuukuka oluvannyuma lw'okufa. So nti Allah mu kufa kuno eno nga weebase obeera ng'omuntu afudde, ate bw'ozuukuka bw'oti Allah n'abeera ng'akuzizza engulu ng'akuwadde obulamu. So tugamba duwa eyo ng'ogenda okwebaka nti bisimika, bisimika mi bisimika allahumma amuutu wa ahiya.